الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبكر زابلونج بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ما قيل وجتي والله فيه أتلونغو سيمتما أتجمع بجاند الويبينج المتما جنو جيري نبين تبينج بيجي أغالا أغايا أغالا بكورو ayinza okwogera n'akulukusa amaziga ng'alina ebitiibwa by'ayagala okufuna alina naye tugirongoose nnyo ffenna tumwegayira Allah ffenna tulongoose emitima amanyi bangi baatandika ne hadithi ya Umar entuufu eri mu bitabo ebiwerako alkutubu sitta mweri eya Umar ibni Alkhattabi innama al'amalu binniyati. Abamu osanga omulyango gwagenda okwogerako mulala naye ng'atandika na hadithi amanyi bangi abagitandisa nga Imamu Nawawi mu Arba'ina Nawawi ne mu Riyadu Salihin, Imamu Bukhari mu kitabo kye kya Sahih, Imamu Abdul Ghani Al Maqdisi mu Umdatu Al Ahkami n'abamanyi bangi kulaga nti niya zirongosebwe. Tusaba Allah atusaasire ffenna mitima gyaffe gino girongooke, mitima kigambo kinene. Allah bw'akusaasa ne gulongooka oba weesiimye. Abebitiibwa, ensonga eno twagikoonyeeko, twagala kwongera kuddamu gikkaatiriza eri ebibuuzo bye mpulidde nga byongera okuddingana. Ng'olaba abantu bwe boogera mu mbeera yakugereegerera, oli n'agamba era gw'owulira akivumirira mubi musomese. Buli kimu erina kuba ddiini, bano abavumirira bannaye buli kimu ddiini, abo babi. Buli kimu erina kuba ddiini. Ya ayyuha allazina amanu udkhulu fi silmi kafa. Musilamu mu buli mbeera yonna oli ku mbaga ddiini, oli mu bizinensi yo ddiini, oli mu kkubo otambula ddiini, kwogeza ogisuula ewamu n'ogawana ddiini tekola, oli nkuza muliro. Buli wamu ddiini era ekyo ekigambo kituufu. Osanga abalaga nti abavubuka balina olugezigezi buli kimu ddiini, buli kimu bw'osuula eddiini ewamu bikwononekedde. Kati ekigambo ekirala be bantu ababuuzisa mu mbeera yakugereegeza aga nti osanga abavubuka nga boogera titwegatte, twegatte ku ki? Ng'abavubuka mbu boogera we bati bo tebamanyi nti abantu bonna boogera la ilaha illallah, tebamanyi nti olwa boogera la ilaha illallah. Ekibuuzo ekyo kituufu, nkiyimirirako ng'era tusaba yenna akiwakanya mu mbeera ey'okugereegerera jyangu kiwakanye n'obujulizi nti twegatte bwegasi. Oba waliwo obujulizi okiyimirizeewo nti nabbi yagamba mwegatte oba bano bayalumbe, nti nabbi yalinayo basahaba bano babyolumbe abekkuba bano ab'emakka tebalwabya, nabbi nabagamba mwegatte n'abekkuba oba byaliyokko. Yenna alina obujulizi newe ba hadithi nafu zituleetere hadithi ezo ennafu nga nabbi abagatta ku mbeera yonna. Ab'ebitiibwa nabbi yagatta basahaba ku busiraamu Allah bwe yamutuma nabo, si ku mbeera yonna. Kino mpulidde n'abo walimu abavumirira ekigambo kino n'obukambwe nga babukozesa ti bagamba twegatte ku ki, bo tebakimanyi nti abasiraamu bonna boogera la ilaha illallah. Bannange kye kigambo kimenyawo eddiini, bw'ogamba twegatte bwegasi tulina kwegattira ku mazima nga bwe nkikkaatiriza mu misomo egyakulembedde Qur'an ne sunna. Mu kitabo kino Al Usulu Asitta kya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab tukisoma abagoberera biidhinillah misomo gyaffe egy'omu bbanga awo. Ekikolo ekyokubiri Sheikh yatandika na kwewuunya n'agamba nti min ajabil ujab, omu ku byewuunyisa mu nsi eno ebikolo mukaaga n'abyogera Allah be yannyonnyola, ng'osanga abantu abagamba nti mumanyi oyo Sheikh Doctor oyo Professor oyo ani n'ebitiibwa Allah be yatugeseza nabyo ebiro bino nga bino tabimanyi ng'era abivumirira. Ekikolo ekyokubiri Sheikh kye yayogera yagamba amara Allah al ijtimaa fi ddin, Allah yatulagira okwegattira ku ddiini ku mazima tuganyweze. Ejjebete ddiini yeriwa yeyo nabbi gye yasomesa. Amawuledi teba ddiini, amaddaga Nuhu Mbogo teba ddiini, byonna byonna nabbi byatasomesa si ddiini era omuntu bimuddizibwa. Yatulagira kwegattira ku ddiini entuufu. Abagoberera ekitabo kino nga tukisomesa twaleeta obujulizi bungi obutulagira okwegatta
nebutwesambi okubera ntwe kutula kutula amanyi nebatukana okuleta hadithi ngegamba la wala tabaghadhu temwenyizanga amanyi nebagamba yo hadithi egaana okuzini kubanga bwogenda ku mauledi omuntu omukkiriza amanyi enkola ya nabbi nti ye teyagakuza omunyiiza togenda mu bida ogenda nyiiza basiraamu banno begatteko oleke bida amanyi bali bavunla hadithi entuufu eri mu Bukhari ne Muslim. Kati Sheikh bwe yayogera ekikolo kino wulira we twagala ku bigambo by'empulidde ebimu ku byo yagamba kino Allah yakinnyonnyola n'abitulagawo n'aleeta obujulisi naye n'agamba min ajabil ujab ebimu ku byewunyisa mu nsi eno embeera gye tulimu nti kituuse ekiseera nti okwekutula kutula mu bikolo by'eddiini al iftiraqu fi usuli ddiini wa furuihi huwa al ilmu abeera mu mauledi naga nti oyo mumanyi amanyi okukwata ebintu omusajja mukulu musajja bakulu abo bakwata bulungi abagamba nti ali mu mauledi sigalayo ali mu buruda ali mu nyimbe buli omu asigale ku bibye tulina ekitugatta ayogera bw'atyo bakulaga nti oye mumanyi oyo dokitoru musajja balina endaba ennungi musajja basomye ebitabo sheikha agamba embeera bwe yatuuka nekituukanga wasara al ijitimaau fi ddiin ayogera nti bannange twegatte ku mazima ku nkola ya nabbi gye yatulekako ayogera ekyo la yaquluhu illa zindiq aw majnun alo tamanyi irimu wetuuse tebannasoma allahu akbar sheikh agamba yembeera abantu gamba nti twegatte ku nkola y'omubaka ajawukanako tumuyite tetugenda naye kwekukola twogera bino tumuyita dde ku ddiini tetubekukunyirizaako netwogera ebigambo netuddeeno netutagala tube n'ekigambo ekituufu yenna alinayo obujulizi nga nabbi agatta bugasi oba bano bali ku kino oba olimbi bonna basahaba yabatereezanga buli eyakolanga kino bambi radiallahu anhu nabo baali bantu era baseereranga nabbi n'amutereezako maokola booti kuba yenkola entuufu obutamenyawo ddiini bwe tulaba aseeredde kumuzza ku ddiini fa intanaza'tum fi shay'in farudduuhu ila llahi warasul ayiri mu suratu nisa bwe wabaawo embeera waliwo akola bino tebitege mumuzze mutunule mu Qur'an ne mu sunna so sigamba nti abakola kino mubaleke n'abakola kino mubaleke olwo eddiini egenda kuvaawo ayagala okuwangula kunyweza nkola ya nabbi sheikh agamba ensi yewuunyisa kyatuka kituuse ekiseera ng'ayogera nti twegattire ku busiraamu obutuufu bamulaba ng'omulalu abavubuka nabo n'olugezigezi abavubuka kamunyooma nakwogera bigambo bimukkakanya tabo iri tennawera dokitoori yayogera bw'ati sheikh agamba ensi bwetyo bweri bino ebikolo sheikh agamba yatandika na kwewuunya nti Allah yabinyonyola mu Qur'an mu bifo bikubyeko ne mu sunna naye osanga abagamba nti bamanyi nga bakwata obuzindaalo ng'ate boogera birala Qur'an ne sunna byogera birala kati tutwale byani tutwale bya Allah n'omubaka we oba tutwale bya gundi bane twegendereze wano seeka gundi muwalimu gundi tasinga Allah na nabbi bw'abanga Allah ayogedde ne nabbi n'ayogera amanyi bano abanene batulaze entegeera entuufu gye tuba tunyweza ngekigambo njagala kikkaatiriza mpulidde ebigambo ku mikutu bisaasaana saasaana buli omu ayagala ayogere kasaba yogera la ilaha illallah kasaba bannange bwe tunaagamba bwetyo olwo kumenyawo ddiini bwe tuba twagala okuwangula kunywerera ku ki ku ddiini ntuufu kamalirize ne ayate ziri mu suratu al anfal Allah yagamba wa alafa baina qulubihim ayagala okwegatta okubeerewamu Allah agamba yabagatta bambi yabasanga balina enjawukana nnene bano bavuma bano bano bavuma bano ayagala okugatta abantu teri kigenda kubagatta okujja okubeera ku ddiini ntuufu bino byonna muisima balina ebibiina ffe tuli bakino ebyobufuzi togenda gatta bantu ku bibiina byabufuzi ne bwoba mukulembeze abantu n'obakolera buli kalungi togenda bagatta ekisoboka
ne bw'okola ki kyonna nti olina kofe w'amaanyi olina eddoboozi olina kino togenda gatta bantu okugyako obagattire ku ddiini. Allah yagamba nabbi wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fi lardi jamian ma alafta baina qulubihim. Senga wawaayo eby'omu nsi eno yonna nga Allah agamba nabbi n'oba wa zaabu n'oba wa feeza n'oba wa buli kyabugagga tewali bagasse mitima, tosobola kubagatta. Oyinza bagatta otya ng'obaziza ku Allah n'omubaka we? Enkola yaabwe, enkola y'omubaka, law anfaqta ma fi lardi an ma alafta baina qulubihim ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. الله أكبر. آيات يزون غزيرة وسجل الزير واقو. الله وما له تيم ولا جيت وانت يجيب قط كبيرة كبو سلام وبتوف كبان غبيدا سب سلام. إيش مسلم ينا أيقلو كويس ما تنيرم وبلامبو. أقول بيدا ينا تاري كبو سلام. Akola bid'a yenna tali ku busiraamu. Tobikkirira bikkirira na kwefuula nti gwe ebintu obikwata bulungi. Bino si bitono binene. Nabbi buli khutba okusitula eddoboozi, hadithi ya Jabir, nasitula eddoboozi n'akyuka. Buli khutba n'akomawo ng'eddoboozi kambwe, kuba okubesambya bid'a kitegeeza si kitono, tokiwewula. Allah kiyageza n'omubaka we nawe kigeze, tobiwewula. Ti kino kyokka amawuledi gokka noleba oli ng'atagala mu bigambo mukole bwe muti. Nedda Allah bwe yamugamba mu ayati zino yamugamba bw'onanywerera ku musiraamu obwo owange gwe nabbi hasibuka Allah, Allah wakumalira. N'abo abanagoberera ne banywerera ku mazima ago ne bamba abato wallahi ne bamba kumi ne bamba bameka nga mwe munywezeza amazima yimwe jamaa. Ibn Mas'ud ekigambo kyeyogera tukijjukira gwe bayita jama ne bwabeera faqihi ng'ali omu bwati waggulu ku lusozi nga yekka yali ku mazima mu nsi yo jama. Nabi Ibrahimu Allah okumuyita jama yali yekka bonna ba okutuusa waitwa ekiseera ekiwanvu Lutu n'amukkiriza nga Allah bagamba mu suratu al-Ankabut fa amana lahu Lutu. Naye bonna baagaana Ibrahimu n'asigala yekka, Allah n'amuyita jama mu suratu an-Nahl inna Ibrahima kana umma umma naye ng'asiga ddogo. Kati bannange tetulwana bumanyi kuweza nnamba, tulina kugera tukole bwe tuti tulwane kuyimirizawo busiraamu butuufu. Amaloboozi geegatte kusomesa busiraamu butuufu. Bannange tuliko okuzuula mu ddiini, ayagala osisinkana Allah owone weesamba okuzuula. Lwaki nkutta ekitabo kino eky'omumanyi ono omunene njogere ku aya eyokka tumalirize ng'ayogera ku aya eno hasbuka Allah waman ittaba'aka min almu'minin. Yajja tunyola ayati zino zetusomye mu suratu al-Anfal Sheikh mu kitabo kino ekya taisir al-karimu rrahman fi tafsir kalami al-mannani kya mukadde waffe Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Si'idi. Ekitabo kino buli muwalimu asaana abe nakyo atakirina kinoonye. Tafsiri eno nungi okubeera nayo. Allah omumanyi ono yamuggulirawo nnyo mu kuvunula Qur'an mujalladi gumu volume emu ne Allah yamuwa enzivunule nungi. Amanyi bonna tafsiri eno bagyagala nnyo okuva bwe yakitunga. Era omu ku baakikubiriza nnyo ye muyizi we Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, muyizi wa Sheikh ono munna tafsiri Abdurrahman ibn Nasir. Omu ku bayizi be ye Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahumullah. Bwe yatuuka ku aya eno yagamba ayi ngenda kuvunulayo yokka gye nsembezaayo zonna zirimu ebyokuyiga yazigaziya naye eno gye njagala wano yagamba ayi wakafi atba'uka min almu'minin. Allah agenda mmalira abagoberezi bo agenda batereereza embeera abanagoberera n'amazima ne banyweza enkolayo ne batagita ne banateekawo obuntuntu ate ate ne banyweza enkolayo. Allah agenda kubamalira embeera n'agamba wa hadha wa'dun min Allah, eyo ndagaano okuva eri Allah ayina ogituukiriza. Allah tayawuna ku ndagaano ye li ibadihi almu'minina almuttabi'ina lirasulihi. Allah alaganyisiza buli yenna agoberera omubaka Allah agenda kukutaasa. Ayina okutaasa ne bakkuba n'ofuna shahada ne bakuteeka mu kkomera n'omala ebbanga otendeze byonna entaasa ya Allah nnene. Tulowooza
omuzadde okkiriza bw'afuna ebigezo ye olwo allah aba amukyaye nedda allah ibayisaamu ne bannabbi be katukimanyi naam buli muntu yenna asobola okuseera kino kyo tukimanyi wano tetugamba nti buli omu ali kikumi ku kinnaakyo bwe tusanga aseredde agwa mu bida tumugambeko ekirungi ky'omuntu omulungi bamugambako nti eno bida akomanda ku sunna tetugambe nti olwo twesamba abantu bavuma buvumi nedda buli muntu asobola okuseerera kye tuyinakola tetubee kuyirizaako bude amazima geegano tetutandika bika mazima nti ebirimu togyogere genda kwawo akenda kukola bwoti ne bwoti ebirimu gireke eno wallahi erimu senga enaatereera wekweta okutuufu allah kyeyagamba nabbi ne bwonaayogera olulimi ne bwonaakolera abantu ebyenkana wamuseeno togenda kubata wallahi kino nkikkatiriza nge wallahi teri alowooza nti agenda gatta ng'abagattira ku byayagala ayagala okubagatta banywere babeere kimu waano osomesa enkola ya nabbi n'omubaka sallallahu alaihi wasallam bw'oba oyagala abasiraamu babe kimu olabe kye bayita oluganda somesa obusiraamu obutuufu bw'ona aleka ekyo wallahi ne bwolowooza nti ebigambo bigwomu bikola bitya wallahi tukyalenginga yennakiwooza nti ogenda kulemezaawo okuzuula kaki wallahi tojja bagatta tebujja kukyankya ng'obagase wallahi bino bigo bya allah bya mazima okujjako nga tuli ku busiraamu nabbi bwe yatusomesa sheekhe kyagambye wano bilkifaaya wannusra ala al a'da allah okutaasa abakkiriza ku balabe baabwe nga banywezeza obusiraamu bufu faidha atawu bisababi allahi senga abantu bakola kino ne batuukiriza ensonga eno allah gyayogedde allahi huwa al imaanu wal itibaa sheekh omuli abayogera sheekh abdurahmaan bun nasir assiidi agaye senga bino babikola ebibiri obukuukiriza n'okugoberera nabbi mu bulamu bwabwe falaa budda teeka an yakfiyahum ma ahammahum min umuri dunia waddin teeka allah alina okubabalira embeera zonna zonna ezibatawanya ku nsi kuno ne ku lunaku lwe bagenda omusinkana allah falaa budda uli ebigambo bya sheekh bwe bakikola kino ne banyweza eddiini ne banyweza okugoberera nabbi de ku nsi bagenda laba ku bibala ate nga balina ebibala ebinene balimira mu maaso ga allah tabaraka wa taala waman wa innama tatakhallafu lkifaaya bitakhallufi sharutiha ekitugaana okuwangula kubeera nga twasuula obukwakkulizo obwo okukkiriza allah n'okugobeera omubaka yensonga lwaki tubonaabona bwe tuba twagala okuwangula tunyweze ebyo bibiri allah tumukkirize mutufu okumukkiriza tawhid atereere tava ku mimwa gyaffe okugobera nabbi tukinywerereko bannange tetutya kutandika kubuzaabuza irimu nti betawaide bumanyi byebyatwawula okwogera nnyo ku byennyimbe okukola kino ne kino bannange ati bwe twayitiriza nnyo okwogera ku byempale byebyaleeta obuzibu oyo katemba bwe tuba wallahi twagala okuwangula tusigale nga tunyweza enkola y'omubaka amiri yayogedde ekyo ekindetudde okukatiriza ebigambo ebyo mulimu ababivuunudde munzivuunule yaabwe ne basawo ne bagamba nti kyagamba kwegattira ku byonna byonna tugamba okwegatta okutuufu kwegattira ku ki era ekibuuzo enjogera eyo ntuufu tugiyimirirako nti ntuufu mulimu ababuuza mu mbeera yakugeregerera waliwo abavubuka betuwuli abagamba twegattire ku ki tebo tebamanyi nti tulina lailaha illallah lailaha illallah si yakwogera lailaha illallah entuufu ekakasa allah n'omusinza mu butuufu bw'okumusinza n'ogoberera nabbi eyo lailaha illallah entuufu mu butuufu bw'okumugoberera si yakwogera bwogezi ti la ilaha illallah tugambye nti waliwo baganda b'enkima n'embizi nga beeyita mikwano gya allah waqalat ilyahudu wannasara nahnu abnau llahi wa ahibau nga boogera tuli mikwano gya allah tuli baagala ba allah naye nga nkuza mu muliro kati okwogera nti fenna la ilaha illallah kyangu naye la ilaha illallah bwetereera kuba kuwangula bwe tuba twagala okufuna essanyu bannange tetuta tawhidi ne sunna tetutendewalirwa olw'embeera tulabye kino tukoze kino tetuta bino tubinyweze baraka llahu fiikum tetubita baraka llahu fiikum
وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته